Mwami uno yakwatiddwa n'emmundu nenga yasoka kulondolebwa polisi ya mulondola atumaze okufuna amawulire nti ye n'abalala abatana bakwatibwa batebeerezebwa okuba nga babadde beeta mu bikolwa ebitali mu mateeka era mu kumulondola n'akwatibwa wiiki ewedde nga alina emmundu mu nsawo era polisi bwe yagenda okusaasinga jasula tusangayo uniforms omuli ez'amagye n'eza poliisi mu kisenge kye ekyakakasa nti omwami ono abadde alina ebikolwa ebimenyi by'amateeka bye yali yeenyigiramu na gurupu gy'abadde abeera akola nayo naye nga tukyabanoonya tebanabakwatibwa wenjogerera bano bagenda avunaanibwa emisango omuli ogw'okubeera n'emmundu mu bukyamu n'ogw'okubeera ne uniform za police mu ngeri emenya amateeka. And I don't know.